Atamatanga jeno yoweriti wabura Museveni, acha kunyizibwa akachiko aka European Union kubigambi bwanti ateka omusimbi mbayekera, abayekera ate gwanga eria Congo, chadachi ye ate mutabani we, avudeyo na yogerera ddala amazima n'ebituufu ku nsonga zino. Muhoozi yavuddeyo nga bulijjo ku mukutu gwe ogwa Twitter ate mutu nabanga awagira abayekera aba M23. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti ate amagye ag'eggwanga erya Kenya okubanga gatwaliddwa saidi za wali e Congo okubanga galwanagana n'aba M23. Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti the only thing we as warriors know about Kenya is that they run the fastest from the enemy. Ntibana Kenya batitizi era badduka emisinde eri abalabe bwabwe. Omukulu Muhoozi n'agamba nti naye abayekera ba M23 bagenda yisa bubi nnyo bana Kenya bebatutte mu DRC okubanga ate balwanyisa abayekera bano. Muhoozi yakakasa nti bagenda yisa bubi bana Kenya era nga ye takibuusabuusa. Era n'agamba nti okuggyako nga bana Kenya bano bamwemployinze oba bamuwadde omulimu abadivisinga atemwa ku nsonga eyo kubanga bawangula abalabe bano aba M23 nawe kibasse ekyo bagenda kusabula abana bakiwulire. Ebigambo bino byonna yabyogedde atemwa tunalagira ddala saidi nti bo bali eno besunze kimu abayekera bano bawambire ddala eggwanga erya DRC Congo ekiteeberezebwa bulijjo nti bano bateeka omusimbi mbayekera kati ate babikakasiza ddala eye Muhoozi tweets ze zaze ayogera. PROJOURN Media, likinga, commentinga, hero subscribing.